bintu bisatu bitwetaaga mu nsi kubeera na security waka omukezeza bulungi omubiri gw'omulamu n'abantu bo olina n'ekyokulya mu lunaku kati kyekikuddisa misikini ya abdullah kyekikulyagisa embaali y'abantu nti okolerera baana ogenda kuba wakamala obakolerera ngobye bobye bose bose onyaze maali y'abantu gyonyaze wallahi onooba tonnavunda ebyo nga nabyo bigo nga babimaze obitunda bavuga boda boda nga bamaze obitunda bali mu kucakala kulya sente n'ebintu ebirala byonna so basiraamu usi nafsi wa iyakum llah wa iyakum bilkanaa kuti omwoyo gwange nejamu okuba titulibamativu tuleme kuleeta nsasagge ku mirimu gyetukolera tuleme kuleeta nsasagge mu famire tuleme kuleeta nsasagge mu nsi ebyo byonna etalo okwewalana amaloga agatawanya famire gaba kubeera ati no tetuli bamativu so tubeere bamativu insha allahu taala.